kukwata sente zi. Nina? Nina? Hanisua dozi tuwala. Come. Nechibaga chani, siti cho. Kakula kwa nangweba na yetuburi ni tena yeto uge, yato higa. Ndetero mungu. Awala ba, naga wakala kakabate kakite sente za. Ndetero mungu. Karani. Kujumu mune li zanga manyuga, mwani li zangu wai. One thing. Dina? Yes, Daddy. Kati umwana oba ninyenda mu mujjawo. Gwe nancha.
Nancha! What? Yabo mukazi gwe. Biki bintu byokola omwana wa? Ate ebiri wa se. Ngoze eki? Ngoze eki se banange. Tokuba. Yabo mukazi gwe banange. Katani ayakwadde olugambo se. Tokwatako! Tokwatako! Ani akwadde olugambo? Noyina amagezi wadde n'omumutwe muno oyinamu amagezi. Kyonamu wakati. Buli tukwekula muli muntu mulungi nnyo kwaba abaana. Ndi mubi kwani? Omwana aliyita. Ani? Dina taliwe waka. Dina boyina wano makango mwana omwe abalala bisolo. Nedda mukwano ne birungi wali naye yokuba wayagenze. Noletera notuka notuloleta no mwana wabangi okufa gwe. Ize. Mukwano yali wanonga mulade mukwano tumtwane. Nyiza no kuba kwene nkuta. Nyizo kukuba ne nkuta. Kwa busunga tukwe nyina nyizo kuba ne nkuta. Mwana mulekera ani dina. Mwana wafa bana bafe. No mino no kola kole bulijo we fulantu abana obagala nyongo. Mwana omusiba ko kino kino na kino. Sina ti bonya te biri wale. Izo ngambo. Omanche ngendo kola. Chichate. Nda tambula nkuvile. Okutansiba kukuba kutta kunsi. Tongwa tako. Tongja kukuba. Nenda kukwate kubo mve wano. Nkulekere enju obere wano okole byoko. Toka nja. Nja kukubo mugere. Nja kukubo mugere. Birungi. Tata. Birungi mwana wangu. Birungi. Kukunyumiza ki mwana gwo. Simanyi nakumanya. Okimanyi nti n'omusajja yagenze. Wakati enkala nsigaddewo n'eddira. Birungi. Sokolindemu. Birungi. Yego Birungi. Olunyuma okunyonyola amakono okuddusa omusajja wange. Era okomyewo okukola kiwa. Ononye ekikulunu. Bulamu wange. Ate kabedova. Oyagala kiwa. Eno munyiise tojo binyira buyingizi. Bulijjo mwa mwebiri mukolagana. Muli bafumbo. Mbuuza mwe muli bafumbo temumpulira. Don't go at the home. Don't go at the home. Don't go at the home.
Birungi, ogute mumere yangu, ogute mumere yangu. Gwe, na wajibute, wajibute. Ase kutokuwa. Ya, ya, mukute mumere yangu. Bida kwa, sikuwa bida. Katinjaga kubo, kulule, kulule, kulule wana. Ani yata bugame angu wao, sakuwa deme. Ha, ne daka, jana sika. Senga, tugende action. Kati. Birungi. Kushade. I'm going to go to the church. I don't get the combat, Susan Cola. Cardi. Susan Cola. Zidia, sitting up with you. The top of him, I call him over and put a wood up on your singers at Wild Dog. No more, you are a galan and Cola. Wang, I want a chap for the sun. Don't go in here, you could delay. Oh, my nigga. I didn't walk for him in the cabin. Chasa, my cat. Chip be quality, chip be. I don't know.
banonya sente. Ezi awe ye ya wabu so ko yagalanga to ina majja. Kabede bwabe. Ego wabu ya miwogo cyo genyo ye miwogo. Arezo nze nula basinonya sente bulikade mbandi ye miwogo.